Eyali saba minisita w'eggwanga lino John Patrick Amama Mbabazi, President Yoweri Kaguta Museveni wa NRM, ne Professor Venatius Baryamureeba, mu kaseera kano bakakasibwa kakyakola ku by'okulonda mu ggwanga okwesimba ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga lino omwaka ogujja 2016. Ate ye Bali Charles Lwanga agobeddwa olw'okubanga empapula ze zibadde zetutukana na mutindo ogwetaagibwa kakiiko. Essaawa zabadde ziwera nnyo ez'okumakya, President Yoweri Museveni nga yakutte ebendera y'ekibiina kya NRM n'atuuka mu kisaawe Nambole okusunsulamu akakiiko k'ebyokulonda okuddamu okwesimbawo ku bwa president ekisanja ekyokuna. Ono awerekeddwako mukyala we Janet Museveni, omumyuka wa Edward Chonuka Sekandi, amyuka ssentebe wa NRM Alhaji Moses Kigongo, Mike Mukula, ssaabawandiisi wa NRM Justin Kasule Lumumba ne banne, era nga ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda ne Evelyn Anite be bamusembye. Akakiiko kabadde kalina okukakasa nti ddala yeesimbyewo Munnayuganda era nga mulonzi okuba n'emyaka egyetaagibwa egiri wakati wa 3-5 okusasula ensimbi obukadde 2 ezitali za kubaddizibwa n'ebirala era nga bino byonna Museveni abituukiriza. Yoweri Museveni Kaguta, elula inomyeleti kandida for presidential election 2016. Nga yakamala okusunsulwa, Museveni ategeezezza bannamawulire nti ku bingi by'agenda okukola mwe muli n'ekyokulaba nga buli Munnayuganda afuna amazzi okukendeeza ku bulabe bw'ekyeya. Teyati alowa amazzi ag'okufukirira ebirime, ago twagakolako katono. Waliwo ebifo nga bina bye tukozeeko mu buku. Wano Gilbert Bukenya wasema okukiggumiza nga bonna abeesimbye ku Museveni bwatalina lugendo. Sente sizisibwe obululu businziira ku busobozi olidde ate nga olina ne track record okulidde ky'abantu. Ku ssaawa 4:05 Amama Mbabazi naye atuuse mu kifo kino nga awerekeddwako muwala we Rachel Mbabazi. Abamu ku bannamukago gwa TD okubadde Asumani basalirwa, ssaabawandiisi wa DP Mathias Nsubuga, munnayupisola Lotunu, munnamateeka we Fred Muwema n'abalala. Amangu ddala nga yakakakasibwa, Mbabazi ategeezezza nti tekyali kudda mabega era ng'olugendo lw'enkyukakyuka lwe lutandise. Kati mu butuufu mu butongole nyesimbyewo ku kifo kya president enkumi bbiri kumi na mukaaga. Ono agamba nti yeye kamanya ebizibu by'omuntu wa bulijjo era nga n'eddagala alirina. Nze ndi muntu wa bulijjo, ndi muntu wa bantu, ate programu ze tunaleeta nga alliance yaffe bajja kuwulira nti ddala tulowooza ku bantu ba bulijjo. Omulwanirizi w'eddembe emiri ya Matembe nga y'omu ku bawerekedde Mbabazi ategeezezza nti mu kulaba kwe yeye kasobola okuleeta ekyukakyuka mu ggwanga. Nava mu politics emyaka 10 gyonna egiwedde, naye bulijjo njagala wabeewo enkyukakyuka. Mwami Mbabazi bwe yazze n'agamba nti agala kuleeta enkyukakyuka. Oluvannyuma zirese Bali Charles Lwanga ow'ekibiina kya Ecological Party, kyokka ng'ono empapula ze zibadde zikyabulamu era ziddwayo yeetereze. Kigundu asekeredde abalowooza nti akakiiko ke tekasobola kutegeka kulonda kw'amazima na bwenkanya, n'akakasa nga bwe bali abamalirivu okukolera wamu ne Bannayuganda nga bwe gubadde emabega. Omukisa gwe mutubadde okubaweereza, enkolagana gye mutulaze sigandi buli abeera wali n'ayatika mu lujjudde y'aba asinga munne, ne ffe tuweereza eggwanga lyaffe. Ate ye Nassantege Ssebaggala naye abadde alina okusunsulwamu olwaleero, awandiikidde akakiiko k'ebyokulonda n'akategeeza nti olwokaano abadde aluvuddemu. Akakiiko k'ebyokulonda kakukomekereza omulimu guno olunaku lw'enkya era nga muna FDC kano Dr. Kizza Besigye n'abalala bwe basuubira okwewandiisa. Bernard Yiga, Delta TV, Amasukkulumu.